Waziri Bega Ibrahim Kasinga tuchakinda maso nimbozi ya msajia mkulu Pecos Kutesa. Bano mugwangi lya Kenya mchibuga Nairobi jivali. Balinga mkwe kweka kadeko nanga tibagala batekeo kubiranga batibirezi wamu. Ntibano, batambula ngo kuva mu njuyo muwe bagenda mu njuyo endala. Wabiranga ye msajia mkulu Pecos Kutesa ya biranga ni Museveni. Oni ya biranga na ye, kubanga ya biranga EDC we iranga ya kuranga Batman. Irangi mirimo jinote ya jifu na mubu zibu kubiranga ajikola. Tibano mubanga libawe ila mchibuga Nairobi. Basi sinka na angaba ntubanji nyabo mga subuli kaungezi. Omwali ya bakungu mugwangi ya Kenya sakuniba na Uganda abali mubu wanganguse. Nengira na bubali wa maji. Abamu kuba na Uganda bebasi sinka na. Mwalimu Chris Mboi jana ngono yalimu na mateka manyiki dwenyo. Ngono yali alina connections ni Anthony Jenwe kwangiri ya Kenya kasera ako Charles Njonjo. Chris Mboi jana, embeera zezo na, eneisa nengiriji yali ayogiramu yali ayogirira ddala ng'Omungereza. Ngazo sente yali aziweza, ama kangali na matiri bonate kakone moto kangachusa kubuchusa. Tumusajja mkulu ono, ibisiri bisinga kuna kweze gandalo yevugiranga moto kechika cha jagwa, ngeti ya gendiranga muku kilabu ya African Safari. Ilanti yali nyumba ya Mboi jana, banumibasi sinka nida njoji yali Anthony Jenwe Gwangiri ya Kenya. Okusinzira ku Mboi jana ya tegeza tumusajja mkulu ono njojo, yali wamanyi nyomu kukulebezi bwe Gwangiri ya Kenya. Choka, chini Museveni ya chua kanyanga agama antiwa dikteta kulukalu lwa Afrika. Tuwali mtu ya nagu batu walanti ya singo kuwele uo mugaso. Ila yali nyumba ya musajja mkulu no Mboi jana. Abakulu banu jibasi sinka nila Yusuf Ruleni bakulo mukago. Nipatandika u NRM sako ni NRM. Banu basi sinka na abantu banji. Omwali na abalika abama jigi Gwangiri nili ya Uganda. Abali kuba minister na abalala mu government ezali zivuddeko. Baniraba asisinka na Lieutenant Moses Ali, teka kone yali President Godfrey Lukongwa Binaisa. Banuwe basisinka na Moses Ali bakiriziganya, teagende maso n'okubiranga akole numba zeze yali akola mu kitundu cha West Nile, na inga waliwo kukwatagana. Ye Binaisa, na yategeza ntajja kuba obuyambi bonna bwe beetaaga. Ngonera yakwata mu nsawo n'ajjayo siringi 200 ez'eggwanga lya Kenya n'aziwa Pecos Kutesa. Ndi mukaseera ako, sente zino zaali mpitirivu. Tuwanu Binaisa nakola statement ya Sigala mutwe gwa Pecos Kutesa. Ndi Museveni jali omunyi wa akawa. Tayinza kukitegeera nti abamaje baba beetaaga okuweebwa ebibakkakkanya kasita bava ku mulimu omunene. Ye musajja mukulu Yusuf Lule, eyafugira eggwanga lino ennaku 68 nga alina emyaka 68. Bagendangayo ne bamufiranga bwe balina ebibinja by'abantu ebiri mu kumulwanira wano mu Uganda, era balwanira mu linnya lya Lule. Ekyokubanga Lule yajjibwa ku ntebe y'obukulembeze bw'eggwanga abantu naddala aba bulijjo ne beekalakaasa abantu bangi bagukozesa ng'omugano okubanga bajja ssente mu Lule. Nti ebibinja bingi nnyo ebyagendanga mu kibuga kino Nairobi ebyali birwanyisa gavumenti y'obote, ng'ekyali kiraga nti ekkonge lya Kenya ye yali entabiro y'abo abalwanyisa gavumenti y'omukulu ono, nga bwe gwali mu Tanzania abaali balwanyisa ya Idi Amin. Wabula gavumenti y'eggwanga lya Kenya erabika nti yo yali ekuze mu birowoozo ssaako n'enkola y'emirimu gyayo, era nga yafubanga nnyo okubeera nga teyeyingiza mu lutalo lwa Uganda. Musajja mukulu Lule yabategeeza nti ayina eggye lye lya Uganda Freedom Fighters mbumpimpi UFF, nti era eggye lino lyali lidumirwa omuvubuka omuto gwe yali ayita mu Cuba. Tyokuviira ddala bannansi b'eggwanga lya Cuba bwe baatwalibwa mu ggwanga lya Congo myaka gy'enkaaga, bannayuganda nabo baakitwalira ddala. Nti omuntu yenna abeera apangisiddwa okubaako omulimu gw'akola abeera mu Cuba. Obubondo bungi nnyo bwali bwatandikibwawo okulwanyisa gavumenti ya Milton Obote. Aka Museveni nga ke kali kayitibwa Popular Resistance Army oba PRA, ate akalule nga ke ka UFF kayira nga yina Uganda Freedom Movement, nga waliwo ne former Uganda National Army oba mubumpimpifuna, nga muno mwalimu amagye okusingira ddala agali aga Idi Amin. Wabula buli kabondo kali kagamba nti ke kalina abalwanyi abasinga obulungi ssaako n'ebyokulwanyisa okuggyako Obote. Kyokka ye musajja mukulu Museveni engeri gye yali akolamu emirimu gye, yali agamba nti ayaniriza buli muntu yenna kasitaba ng'alwanyisa gavumenti y'Obote. Era wano ye engeri gye baagenda maaso n'okubeera nga bakolaganamu ne musajja mukulu Lule, era nga yabayambira ddala nnyo mu lutalo olwo naddala mu bitundu ebya Buganda. Musajja mukulu Lule
bamubuuza amajege ludda wa jegali mu ggwanga lino erya Uganda kwe kubategeeza babuuze komanda we mu Cuba. Museveni kyavaabuuza omuvubuka ono yali akyali omuto ludda wa gye bamutendekera mu magye. Omuvubuka ono mu lutemya lw'eriiso bano yabaanukula nti bamutendekera ku kizinga kye Mozambique mu mambuka. Tiwabula bano baali bakimanyi bulungi nnyo nti Mozambique si kizinga. Nti bano beetunuulira ne baddamu okutegeeza omuvubuka ono ave mu by'okusaaga bali mu kukubaganya birowoozo ku nsonga ez'ekikulu. Nti mu Cuba yalimirako n'abakakasa nga bwe bamutendekera mu Northern Island ye Mozambique. Nti Museveni wano yali takyayinza kwebeera, obusungu bwamukwata n'alagira Pecos Kutesa afulumye omuvubuka ono ebweru abeere nga kakkana. Pecos Kutesa bw'afuluma ebweru yategeeza omuvubuka ono nti ensonga z'ebyafaayo zibali mu kubaganyako ebirowoozo lwaki azifuula katemba. Wabula omuvubuka kwe kumuddamu nti naye akiraba bombi bakyali bavubuka bato, lwaki ddiiru ye baagala okugirinnyamu okugitataaganya. Nti Pecos Kutesa yanoonya kyaddamu mu Cuba ono ne kimubula, kubanga yali akimanya ensonga zibaliko nsonga nkulu nnyo kyokka nga yazifuula ddiiru. Kye yakola yakwata bukwasi mune gwa Sigala n'agumukolereza n'amutegeeza nti akadde ka ddiiru kaggwaawo dda wabula Uganda tekyalimu ebyo. Ono kyava amutegeeza nti bw'aba ayagala okubeegattako tebalina buzibu abeegatteko bamutendeke ng'abalala bonna abasigadde afuuka ow'omugaso mu ggwanga lino. Alekeraho okubeera ng'ategeeza Profesa Lule ebyobulimba okumufuula omusiru. Bano baagenda maaso n'okubaganya ebirowoozo era bwe batyo ne bagatta UFF ku PRA ne bakolamu NRM ne NRA. Nti wabula A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nze Haji Kabogoza omusomi w'eddua ntereza ensonga z'amaka ebyenfuna n'endwadde ezitategeerekeka. Haji Kabogoza omusomi w'eddua nsinganibwa ekitigoma ku lw'ejjinja. Bw'obanga otuuse ekitigoma mu town ku stage osobola okuba ku namba z'essimu ezo z'olaba zitambula. Gwe wenna ali ewala oyinza okuyita ku mukutu gwaffe ogwa WhatsApp ku layini eyo eya MTN obudde bwonna mbeerako. Nti wabula Pecos Kutesa tajjukira luddawo omuvubuka ono gye yakomekkerera kuba gwe gwasemba okuddamu okumulaba. Olunaku olwaddako nga bano bamaze okubeera nga bakola endagaano gatta ebibiina byabwe, baafunira Profesa Yusuf Lule ennyumba mwana abeera era Pecos Kutesa ne bamufuula ADC we. Nti wabula gwali mulimo gw'amaanyi nnyo Pecos okubeera ng'amanya embeera z'omusajja omukulu ono ze yali awangaaliramu, nti kubanga Profesa yali musajja yeerondalonda ennyo ng'oluusi alinamu n'amalala. Tekyamutwalira ekiseera okubeera ng'amanyira embeera za musajja mukulu ono, kubanga Profesa Yusuf Lule si ye muntu yamalanga kaseka buli kaseera. Nti wabula Pecos Kutesa yamuyigirako ebintu bingi nnyo naye byamuyamba mu nsi eno. Nti wabula ebimu ku bintu bye yamuyigirako, musajja mukulu ono yali tayagala kujaajamya yadde ennusu n'emu. Nti yadde nga yali amanyi Museveni nti y'omu ku bantu abataagala kubeera nga bajaajamya ensimbi, wabula te ye Profesa Lule yali yamusukka. Nti omulundi gumu bano baali wakati mu kwogerezeganya, Profesa Lule ono n'ajjukira nti waliwo kyataaguze n'ayita driver we n'amutuma ku dduuka. Wabula musajja mukulu Museveni kino teyakitwala bulungi era nga yategeeza nti omukulu ono ekikolwa kye yakoze tekyabadde kirungi, kubanga omukulembeze yenna tayinza kubeera wakati nga bali mu kwogerezeganya ensonga enkulu n'ajjukira ebintu by'ataaguze nga tebirina ku agenda y'ebyo bye bali mu kwogerako. Museveni yategeeza nti omukulembeze yenna ebintu ebimu aba alina okubeera ng'abireeka ebbali naddala mu nsonga y'okudda mu kubala coins, ng'agamba nti bwoba olina kubirekera balala ne babikola gwe n'okola emirimu emikulu egikwetaagisa. Ekyokulabirako ekirala Pecos Kutesa kyeraba ku musajja mukulu ono nti omulundi gumu Lule yamusanga ali mu kwera, wabula nga mu byayira mulimu akatundu ka sabbuuni n'amubuuza lwaki sabbuuni eyo tasobola kumutereka n'amwozesa engalo oba okumwozesa ebintu. Kuno yayongerako okumutegeeza nti abaavu ebiseera ebisinga be basinga okubeera nga boonoona kubanga babeera tebasiima akakatono ak'obugagga ke balina. Pecos Kutesa bwe yabeerera wa musajja mukulu ono Lule yalaba ebintu bingi nnyo bye yali afaanaganya ne Museveni, nti Lule yali musajja muyonjo nga Museveni mwennyini. Era ng'akaseera we yabeerera ewuwe okunywa sigereeti yali yakikendeeza nga ne music apuleyinga katono nnyo nga tayagala kumuleekaanya. Mu biseera bino ono yayongera okubeera ng'afuna omuze gw'okusoma ebitabo, nava ku bitabo ebyali eby'okumala obudde n'adda ku bitabo ebyali bikwata ku ntalo era nga byamuyamba nnyo. Olwo Museveni ng'avudde e Libya yagenda n'abeerako ne famire y'okumala akaseera. Mu kaseera kano Pecos Kutesa yegatta ku banne okwali kasaasira ne suicide
biranga baba funira hotel mwe babera ndiobula Kenya kutafana na ko Uganda omukadde ako bali bali nenkole ya national identity card biranga bibyo kulinda mugwanga eri bazinga ka abantu ne bababuze bitambulisho byakwe ntichoka ya denga zali zetagibwa chokaba nasibe gwanga ya Kenya banji bazisulanga bwe baagala ngibisere bisinga obungi nyingi nyuze batimbanga ne ku meeting ndiye Pecos Kutesa ID yali aina yali ya majiga yuwenero e ngira yali raga bulungi nyonti wana alikudala ya second lieutenant mujiri gwanga tichoka chali chabulabe nyo singa bamusanga ne kadi eyo ono chiyakola yalundayo kadi mu yawuli ya mumwanjale yali mutuzi mu kitundu kya Kakamega bwato nadira kafana nyakali ku national ID ya majina akakoti zake nyota na akateka ku kadi ne ya mwanjala era okuvuulo ono bulu yatuuka nga yeyanjula nga nti yawuli ya mumwanjale okuva mu kitundu kya Kakamega era nga mu ntambula zonna mu ggwanga erya Kenya ze yakozesanga mu kibuga Nairobi abebyokwerinda bwe babayimirizanga ye yasooka ng'okuwaayo kadi ye Pecos Kutesa yategeeza nti kibeera kirungi nnyo abebyokwerinda singa babeera babasanze ne bababuuza ebitambuliso okubeera omu ku basooka okuwaayo ekikyo tuna akakodyo kano kaamukolera nga kuno kuyagatta ng'okubeera ng'akozesa lulimi Luswayiri nti ebiseera ebimu ono baamubuuzanga lwaki takozesa olulimi olukyukuyo nga bajjukizanga baba Moye yali pulezidenti w'eggwanga erya Kenya akadde ako buyabagana okubeera nga basosolagana mu bawanga ng'ensonga lwaki agala kukozesa olulimi Luswayiri olugatta bannansi bonna awo tewabeeranga bamubuusabuusa kubanga ddala kituufu mu ggwanga erya Kenya baali bagobyeyo ebikolwa ebyo eby'omawanga bano mu ggwanga erya Kenya baasangayo bannayuganda bangi nnyo abaali mu buwaŋŋanguse ng'abasinga obungi ku bo kati bakulembeze wano mu ggwanga nga bamu b'amaanyi bano baabaniriza bulungi ne babakolera buli kimu kubanga baali babatwala okubeera nti ke kamu ku bubonero bwe balina obwesuubi erigenda okubaza e Uganda bannayuganda bano baali ba refugee yadde baali tebabeera mu refugee camps naye okusinziira ku mateeka ge baali baliko baali tebasobola kwetaaya nti yadde bano baali bakola naye ng'era abasinga obungi bakola ssente entono baafangayo ennyo okubeera nga bayamba struggle okugenda mu maaso nti era yadde baali tebali Uganda nti naye baabeeranga bumu nga bagezaako okugonjolera wamu ebizibu byabwe nti yadde nga Uganda baali abamu tebakolagana nayo baatuuka e Kenya enjawukana baziteeka ku mabbali nti bannayuganda balala bo baali balina emirimu egibasasula obulungi naye ng'ekibatta ssente ze bafuna tebalina we bayinza kuziinvestinga era nga bannayuganda bano baali beewala n'okugenda mu hotels ennene teekako ne zi restaurants nga baakuŋŋaniranga mu bufo obutonotono tiweewaawo baali mu buwaŋŋanguse naye waalingawo ebintu ebimu bye bateerabira okugeza ng'embaga okubatiza ssaako n'ebintu ebirala Pecos Kutesa ng'akyali Nairobi yine kasasira teka kususaidi bagenda ku mbaga ya Mr. James Tumusiime. Tumusiime ayogerwa kwe wa Fountain Publishers. Era ng'ono mu kaseera ako yali munnamawulire ng'akola n'empapula z'amawulire mu ggwanga erya Kenya. Bano bagenda ku mbaga ya Dr. James Tumusiime ono. Wabula nga bagenda bali mu kwebbirira n'okwekweka. Nti bano banyumirwa embaga ne ssekunyumirwa yenna. Nga banyumirwa ebyokulya, ebyokunywa. Nga ne bumamu bwali buweereza ebyokunywa bano tebabutaliza. Era nga tewali mbaga gye yali abaddeko esinga eno nti omuntu omulala gwe batayinza kwerabira ye mukyala enzaalwa ye Rwanda Tereza Kalulweta ngo yali mukyala wa Mr. Grigory Kalulweta omusajja omugagga okuva mu ggwanga erya Rwanda era nga bano bayamba nnyo struggle ya NRA nti omukyala ono Tereza yabawanga ebyokulya ng'era tabakkiriza kuva waka nga tebabwegedde wabula yadde nti gwakanga misana naye kikakiro tabulamu waliwo abamu ku bannaabo ababalaba obubi ekyokubeera nti bano batwalibwa ng'abazira okusinga bbomu era bye biseera musajja mukulu Pecos Kutesa we yasabira Amama Mbabazi okumugulira sigala kyokka Mbabazi n'amutegeeza nti bw'aba amwagala asooke kumwoleza mmotoka ye nti Kutesa kyamunyiiza era kata alangira Mbabazi nti emmotoka gy'avuga agijja mu ssente ez'abantu ze basonda okubeera nga ziyamba abali mu nsiko nti kino kyanyiza ne private kasasira ssaako ne suicide okulaba nga komanda waabwe bamuyisamu mu mbeera efaanana bw'etyo wabula Kutesa yasobola okukkakkana n'ategeeza musajja mukulu ono nti engeri ye gy'ali munnansiko teyeekakasa nti ayinza okwoza emmotoka eno n'etukula bwe batyo ne baseka ne babima amazzi nti ebbanga lyonna musajja mukulu ono lye yamala mu kibuga Nairobi
yali akozesa the East African Telecommunication System okubiranga akubira mukyala w'eddoola, okubiranga akubira muganzi w'eddoola. Tiwabula esimu okugikuba okuva e Nairobi yali ya buseere, ate okugikuba okuva e Kampala okujja Nairobi yali ya layisi. Doola mukadde kano yali abeera ne kizibu ewe Mr. John Kakambe, yali akola mu Ministry of Foreign Affairs era nga ye Secretary wa Uganda eyasooka mu ggwanga lya India. Doola esimu gye yakozesanga okwogerezeganya ne Pecos Kutesa yali esimu ya mukyala wa Kakambe gwe bayita Noora. Olw'okuba nga Pecos yali talina ssente zikuba simu, yafulashinganga bufulashinzi ng'akozesa call box, olwo Doola n'addamu n'amukubira. Era bano baayogereranga okumala eddakiika asatu, ekintu ekyanyizanga abantu abalala baayagalanga okukozesa call box Kutesa gye yalingako.